Bagamba nti akujja mu kyalo yakulaga ekkubo. N'ebiseera ebisinga bituba tuvudde mu byalo, sometimes abantu abatandika naffe obulamu tubeerabira olw'okuwa oluusi bisi byangu. Naye kino kiri nnyo common music industry. Kino kidiridde mwana muwala Chosen Beck okuvaayo ne yejjusa mu nnaku ennyingi. Oni agenze kutera si ya WhatsApp ne ku Facebook okwo na posting ekifaananyi kye ne Victor Kamenyo n'amugamba ndi he was my first step in music. Ngageza kukutulaga nti Victor Kamenyo yali dala lyasooka mu kuyimba era nga kituufu. Victor Kamenyo yavumbula ono omuwala ng'ali mukyale Masaka n'amuzuula nti asobola n'amuleeta n'amuteeka mu Nick ne bamupromoti nga ne bakubira ennyimba ezaafuuka hit n'akolera erinnya bbanga lya mwaka gumu gwokka tegwawera nakuwera infact n'afuuka wakabi. Naye oluvannyuma ebyensinga biri ebizibu omuwala agenda okulaba nga aba Victor Kamenyo tebakyali grade ze era bw'atyo n'avaayo n'agenda ewa David Otalo mu The Hairs. Bwe yatuuka eyo David Otalo yamukwasa kijambo kijambo ndoza n'atafaayo nnyo ku promotinga kawala kano era ye yali downfall yako. Omukyalo ono Chosen Beck amazuma hanga mulamba nga tayina makulu mu music industry olwa poor management kubanga The Hairs eno mwimbi omunene gwe bayita David Otalo gwesaako ebirozo so bana balaba kateide tewawanya obudde bwabwe. Bw'atyo omuwala ono abantu batandikawo ne campaign ya government save Chosen Beck music olwokuba bali bakizudde nti ayinamu ku talent era abantu ne bampereereza ogenda wakananga asobodde okubanga addukayo mu nkambi ya David Otalo kati ne managinga mpolampola. Naye bw'atyo kadda nnyuma akakubi alabika ne yejjusa lwaki yava mu Nick Productions oba lwaki yeyabulira Victor Kamenyo. Bw'atyo n'agenda maaso n'okubanga amwetondera n'amugamba nti nkwetondera nnyo olw'obulumi bwe wayitamu ng'ompromootinga ng'onfuula ekyenjawulo sirikwerabira nkwagala nnyo omuganda wange ndoza I love you my blood oba I love you blood n'amugamba I'll never forget you. So yeye mbeera sofa eri ew'omukyala Chosen Beck katusuubire anadda guno omwaka kuba ayina akayimba akapya ke yakoze ne Voltage Music ke bayita Telemundo izo kanoonyako n'okalaba akayimba k'amaanyi kalungi ddala ye mukulu Chosen Beck bw'atyo bw'ali. Nze waso Emmanuel Kwendiga Wycliffe Sade.